essaawa yonna bakulya. Oli kumpewo taata? Ndi kumpewo. Nsanyusa obbalaba ne kano akantu bakataddeko kagudde omanyi bano abaana tebanjagala. Bana ensanyusa obbalaba. Lindako. Anti tuli kumpewo. Ate tuli kumpewo. Kaleka akatebe we kali. Okay. Ani wamanyira bano waliwo bano bobeera nabo abasetula obutebe paka enjuba jedda. Nalo kutukuli organized kaesa ngole bintu bitakwata. Ekyo kyoyogedde kituufu kuba bali beeyiya. Bojjano ku Extradigest oba omanyoze. Eno eseni tebakigambanga gwatula wano. Bali bakamawo tebagambanga. Tyoli ku Fox News. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ibrahim Kasage manyagange with me here negatiddwako mwana mulenzi omwami muna Uganda businessman celebrated what? A celebrated personnel. A political and social analyst. Yeah, man. The most training gendo buze Douglas Lwanga yankubira ekintu nze Twitter ensumbuwa. Nansindika bwati gwali mwezi gwa December. Nga Twitter ebyaddala nze ensumbuwa. Sijja kulima nze byasitamanyi CBS baako. Nga balaga ebitongole bisatu ebyali bisinze that week ku training. Kaye wisdom nga wakusatu. Yakikuba bwati. Ne bakiwanika ne ku NBS. Douglas mwogedde wano ate nsobola okulimba Douglas mugandawo. Douglas Lwanga yakikuba screenshot. Owaaye. Abalungi abatulaba gwe wobeera ne Kaye wisdom abatabyeyita. Gwe tulina ye Kaye wisdom. Very good. Nakugamba mutwalo gokka. Saagala kwesiba ku ssente nnyingi mwana gojjukira. We tunaamalira nga nkongedde endala. Genda maaso. Kati zino zaaki? Tewali tabbu fuwa bufuuyi. Waliwo yali akufuuyeko ku show. Kaithi jangu akwate sente zange zino. Mfuwe. Noli azikwala sulumu. Ono soko je. Ono sebo oyagala ojewe sente abantu baleme kulaba anyajewe sente. Naye olaba abantu soko etakatebako. Leta akatebako. Ibra nfuwa sente yo. Atazagala. Leta akatebako. Leta akatebako. Gamba n'abantu. Okola Kaye wisdom okumanya ali training. Ng'omusajja w'amaanyi Brian Waka mulizi. Naye ng'omanyi kitegeeza. Brian jantule wano. Ate yamanyi nti nfuwa. Ogenda hostinga Kaye Ibra obadde ne dakika nga obadde ne sawa nga nambe. Oyinako bbiri tulako ku muntu owakabi nga ne gundi n'abuuza wakabi. Ate sente azitadde mu nsawo. Kwa ne bobo ya mutwalo Ibra gulyo gumu. Endala zijja. Tuyine Brian Waka akola ku NBS/Sanyuka, that is next media. Soko buze ku batulaba. One, I want to thank you people who are watching. Mwebali nyo kwagia muganda wange Ibra. One love. Kasa, of course, mba mwagia nange mumpagira tukolo mulimu gwe. Munange sawa mkololeleka abantu ba subscribing ekeri kukalio. Oli mbantu bameka? Nkonyo mutwalo ndoza gumu 3. Okuye kuyise konyo gwali mukakadde. Ibra asaba kuba mukakadde video ze abaziraba ne baba mukadde obu. Ngali munyongeza. Kaye. Tosinzira kuno okulimba eggwanga. Nedda kyekyo. Babiyita batyani. Ibra mwagako ekintu kimu. Nze nkuze ndaba ba Ibra. Ogambye mazima. Tukolembola. Nakolako ne Ibra kenga tukyali ku red paper. Ng'oli mwana muto. Nga intani. Ngono bakola kamunyo. Ono yakubanga emitwe gyali mukamu. N'okula n'omusinga. Ate nandekayo ku red paper. Awo yali ajoyininze start. Nedda ngamba okula myaka. Ani asingani. Opimira ku Haiti. Chokola kye bayita kyekyo. Nenga Ibra mukasalamu so much brother. Olambuga bashibukana. Oli bulunje. Okay, ladies and gentlemen, with me here negatidwako Brian Wako alongside Wisdom Kaye. Tomusibisa byenze byemba njogera munaye bati omusajja aka vegetarian. Tosobola muyambako ku connection zone bamujja. Ate nga baagala kunsiba. Bakuvunana ki. Bangamba Wisdom kati mbu waliwo ebivulu bye ba planning okuteeka ebulaya nga naye sibyogera byakyama. Baagala mbu kunsiba. Nze nabagamba kwe kankubuleyo muntu gotatya. Omusajja gubayita Bobby Wine yagenda n'agamba nti abantu betutya ate tukyamuyita bamumuyita mutya tumita Bobby Wine. Bobby Wine yafuuka kyakulya yava mu kyapatizer aleeta feeling
era kati nomala okwana akawala nga tekamanyi Bobi Wine okachawa na buchayi kukuno omuleme generation ngayitani mbukagame wuliriza mubuze wagirani anti mbadde akolerani ebintu bibiri kambiddemu ku generation yeno yibbula woba oli wa mazima ebyaddala dine generation yeno eriwo generation y'abaani tokkirizanga okusigala emabega bayibbula tafunye mu katengo kikuddamu eno generation y'abavubuka Museveni waliwo yabeerawo gwowagira tumumanyi naye gwokolerani nedda President Museveni amanyi mwagala nnyo sale mu kibuuzo damu kyokole kyengenda okuddamu kyengenda okuddamu kati ni ku lupapula dawo teeka utesirinya kambabuula ebyaddala yibbula mutima mulungi okolerani yibbula mpuliriza kino nze nagaana ssente ze nali neetaaga era singa ndi mugagga nnyo kubanga genocide muzeyi wange yandizimpadde nga kintu eki mu kampeni genda obuze Seeguya bangamba kintu eki vuma omusajja w'emagere ne mbagamba sisobola oyo muganda wange tweyanziza nnyo webale kumwagala onakitegedde abalabi ba Extradigest bantu bagezi nnyo tulina amataza temusitegedde eno shene gwako ng'aliwano linako kati nyogenda otegedde singa ndi mugagga nnyo kale otunyonyodde era ku bantu abafiiriddwa olw'okwagala dunamis empologoma y'emagere nze Kaye Wisdom nze omukubbo lindako dunamis kitegeeza kigambo kya mu Bible it's a Hebrew word thank you so much dunamis ekintu omanyi power esuse ku maanyi ga bulijjo kikuba kiti nesinago dunamis oyo yani oyo ajajjaja omusajja ava emagere najja n'agwa mu bana abeeyita bajjeno bonna ne basaasaana bati baletazi eke genda obabuuze gye bali kati yasiba ku mitimbagano yasiba mu parliament za European Union yasiba ku CNN ye tebamuyita namuyita kakati abayo abaali bamuvuma nti omusajja ani akulimbye buuza oyo omusajja ayingire Rwanda oyo musajja w'emagere bamuyitadde Rwanda era bano abasekito bamugamba byonna obikoze walayi linnyayo omusajja n'alinnya buuza Kagame oyo musajja wali linnyo e Rwanda ojja kulabanga Abanyarwanda bamulinda okuva ku kisaawe bamuyita dda naye bamugamba ebintu bino bijjawo bw'oba ne Kaye Wisdom mutabani w'omulaalo Wisdom bw'oba ne Kaye Wisdom mutabani w'omulaalo omanya nti nno oli ku soosi wangamba sho gye twasabye okukola naawe anti ono wazze nenjagala nememubuuza nnyo kumbuuza bibuuzo Kaye Wisdom bw'omulaba Brian ono si ye Wisdom Kaye Wisdom lwaki w bagipronouncing nga okay kati Kaye before gye twava era kyovula tetulabula naye oyo gy'otayogerayo ne mukomeze ziseme mu program gye twasabye okukola bangamba yavaawo oyo gy'atayogera Yibula kankubuulire abantu bonna obalaba omanyi bannayuganda babalimba nnyo kankuwa example to justify what I want to say nagenda nengamba omwaka oguwedde nti ekisaawe kyaffe kiri mu lusubu eky'entebe kigenda right now woddira ekigambo bakiyita UN HUEN Entebbe airport mu Google noteekamu where is UN airport bakodde mu kigambo kye simanyi pronunciation anti ffe gye tuva HUEN bakuleetera Entebbe airport bwe nakyogera omusajja omu nagamba HUEN oli mu Google kyekize leeta gano masimu ki yiyo Entebbe awuliriza sirika kaliro boy ono bana abasajja abaganda babeegendereza tobapamirako nze amwe afe westerner bwoli wekanyita bana abasajja enesimu wuliriza yogera esimu kubanga eno iPhone singa njeyo yange bandigambye ki UN airport bakuleetera Entebbe international airport tumanye information UN bakuleetera Entebbe international airport kati soko kikino wano ya kakati ku Wikipedia ekirese kati soko galewo nnyonyole kino bwe nakyogera mbadde nsaba onnyonnyola Entebbe airport nga siriimu kubanga sinagwe nkubira simu wuliriza kaliro tofunamu katengo byenjogera wano ku Extradigest bigambo byange
bivunanyizibwako okuba ekitalya nyina omwana omba mwita green wolibayo n'omulala nti wisdom yamukuzaala muleete nga Dr. Lubega bamuggyeko DNA ajja kuba wange otherwise ebyange byenyina bya mwana wange omuntu yenna bw'akireiminga nti alina omwana wange bamwita Dr. Lubega abamumanyi abazaliddwa e Kampala bamumanyi oba omusayi bagujja ku mwana wange bayita green ate wajjanga babigabananga ebyange obutono bwe nnina mu makkati siramye tudde ku huweni kati nzijja okulama ekiramo kiwedde Extradigest bane waliwo ekiramo ekisinga bwe ebyange byonna by'abaana bange era babigabiranywa mu makkati sikimaze tugende ku omukyala eyanzaalira omwana wabeera wuwe namuwaawo oyagala ate omanyi bano basolo muleetera w'amagye ne bakulaga nti no bakoze kyamaanyi nnyo bwe ne bamukwana yogera bwogezi kifo Kampala uyaga Entebbe Road kati mbadde ndeeta UN we nakyogera omwaka oguwedde abantu ne bagamba nti Entebbe airport come this year if we don't pay it's going to be an airport for Chinese right now when nakyogera nembaga mukebere mu Google ne wabeerawo omusajja yange wulira omusajja nangamba Wisdom ekyo ekigambo UN eba kodi ya kisaawe nga olaba Hong Kong bwe bakiteeka batako HK airport ye Hong Kong n'aleeta n'ebirala nengamba nakatambula ensi 2 mwezi maze emyaka 4 siva Uganda siri musiru to that extent ebiga code y'Entebbe eri EBB kituufu kakati lwaki woteeka mu Google noteeka mu UN airport ekigambo kyo nsobola n'okiga kitegeeza mu Luchina kitegeeza ki Idri ntibalekedde program ndala munoonye kyentandike Idris si Idri anti namanyira ambassador Idri asiba ne Muzeyi Sale kakati onamutuma uli akamala yecha Uganda tuli ku Extradigest omanya abantu bagezi nnyo otokimala baga Wisdom Obukyaayi kakati kodi y'ekisaawe lwaki kodi ezo woba wali otambuddeko dira ticket yo gyogenda n'oba ogenda mu America bazi they abbreviate those codes nti Entebbe EW Hong Kong HK the question is lwaki Entebbe tuteeka mu Google ekigambo ky'Oluchina baleeta Entebbe airport program eddako tugenda tandikira nga twogera luyo issues ngono msala taliwo yakava ekitalya kati fe mpagira President Museveni wemba mwagala siri ndi muntu nakugamba nga nkyakola naawe waliwo olulimi olutagenda ayita kweno sho nedda ngamba nze no andi sigambye nti okigambye muntu ne bwokera ku makya gwe ne weeyita ekintu nga kityobola kimenyewo kati nkimenyewo gambe ebigambo biri byange kubanga bimenyewo kummwe kunze sibimenyewo kubanga nze nasigalamu akategeera ogamba mbimenyewo ku side biri byoyogedde kale mbimenyewo kale okuwagira President Museveni tekitegeeza ate kuba oba kuba nze muwagira naye kati oweekaliro omusajja yagamba munondera abantu nebiba bidomola kasa kimala okwebaka bwe ne kimuka nga kironda before you go Brian just a minute mwe namba singa okwagala President Museveni simanyi lwaki mwini mwakate nedda just nkoye bukoyishenze ogenda kumbuuzaayo ekibuuzo njagala abagabo lwaki ekisaawe ky'Entebbe kale tujja kuddayo ku mateeka gatufuga agayusisi sisi tekolawo wano temutumanyira muleete kodi zaayo mubadde malesa bakaye lindako kaye nzikiriza mbereko nanyini show nja gikulekera anedda okay nakusaba nonzikiriza nga muganda wo nti olulimi olumu tulwewaze kale amina okay Brian nga tonagenda kikukwatako kino you operate with the social media ne kayo okolera ku social media omubaka wa Kampala ya Masekati Honorable Muhammad Nsereko Haji ku nkozesa ya social media actually tanna tebolinga bamuwadde bakita leave bagikuwa MP ogenda obage amendment oba okola etteeka kati eba leave of parliament kati bamuwadde agenda abage etteeka erigenda okufugwa ebigambo ebyogerwa ku mitimbagano kati etteeka libaddewo
naye kati ate bamuwadde akolemu amendment waliwo byayagala oteekamu ebiruma tutandikirawo tujja ku some 2 days back oba one day or 2 days back Honorable Nsereko yabadde ku NTV on the spot ne munnamateeka ani Semakadde kanso Semakadde ogamba no kanso waffe owebirasta sho mwagirabye mate mwabirabye biri ku social media enda bijiraba ogenda giraba bulabye so kiri mu kubaganyizibwako ebirowoozo nja kutandika naawe Kaye nja kutandika ne Brian tandika nono alina akatengo one lwakyo soko kimwe lwakyo otyo kale atalina katengo nedda omusajja ono mulaba kati ffe wisdom twasalawo wisdom anti saagala onanenye saagala gonenye wonneeyita erinnya lyange kale nja kunnyonnyola lwaki kati weeyita wisdom okay kakati nze wisdom nasalawo nalama buli sho kati ne ku TV ngenda naama tu am ready nebaka eminaku 3 ku semiti ewange njagala I have a nice bed naye nebaka kubanga bano banyumirira kitalya kakati waliwo wenakoze nadide fridge eno ne dining eno kati ninyingira ne nebaka mu kantu ako nenzuka sawa 8 ne nekyusa bwe kati nkola practice why tuli mu lutalo lwa kununula Uganda kati ono oli mukwate kate kasigawo bakusibye aha nemme gwe nani sema kukaba nnyo kubanga nalaba kati for example nalaba case ngali bwati ngalinga enkuko gye bayiyeka amazzi nodda njagala mbeere nga banaye muntaddi nti ddayo ango ibra bange tebuwedde tenaba ogenda kula n'ensonga tutule ekintu ky'omusajja ono kikulu nnyo owaaye osulako ne ku sementi nga weetegekera byenkugamba n'omwana wange oli mubuuza fridge yange ne dining kati mbifunza n'ensoka nnyingizaayo muto bwenti neneebaka okupaawo paka 8 anti ke kagongo eno kati anti eke nebaka bwenti nimanyire neno nzire olwo lwonna anti abagenda okununula Uganda mulina okubanga mwetegese oyo Dr. Besigye omulaba yagamba nze bye bankola mu makomera n'ako akamotoka singa mbinyumya mujja kuggwamu amaanyi mbigumira nzekka kakati fe twasala okwogera Kaye olimu abo abagenda onunula Uganda banange am the only western atali mukatenga avayo nenjogera byenjogera kati kankubulire Ibra kino kyokkanze manyo onoonyereza bye nabagamba nawakana n'omuwala bamita Kayitesi ne mugambo vicingira nganze ne tubala ebyalo ebyo ne mugambo obwavu obuliyo tebumanyina na district ze mpayo district ze mujeregeza Eastern namala nakkiriza right now kankubulire for the first time guild president yali Dembala University wa Nup kankubuze wali okiwulidde wa tewaliwo na guild president yali abadde wefu this yali alidde university eyo omanyi kyetegeeza even westerners be musuubira nti bali bulungi they are not, they are living in fear tobola waffe we tuvayo okwogera I'm protecting them yes aba western batono abafunye mu kintu kino abasinga beekoledde bokka nze nyina muzeeyi waffe ku kyalo talinako neddansi gyasooka eri be muwaana nti bafunye oli omusajja neewuunyisa awunya kale webale asiba mu nkoola Ibula naye omusajja oli ekinewunyisa lwe yasooka okujja Makerere muwala we baali bamutikkira we yasooka okujja Makerere naye ng'atunda nte abeera mu nkoola Mukasana abeera ne kaledyo ke bawesitana bangi Ibula babeera mu nkoola ne bastrugglinga Mukasana ako okubeezaawo obulamu n'okwerera abaana baabwe yes of course omuwesana omukale wakikola bw'atyo asobola okufuna opportunity nga zze bitya naye nkugamba basis eri gye bava kikyengezaako okugamba Ibula obwavu obuluma bannayuganda mu central obwavu obuluma bannayuganda mu eastern newaffe gye buli lwakubanga mumulabako mbalala tovola right now ne Nup yayingidde Mbala University nga baganye ne Bobi ogendayo omwana naali akalulu tweyanziza nnyo tutunulire ekya social media babadde akyogerako group of people but basically all of us but watch mind to inisimu ya smartphone ngena tuka time nga nokupostinga ekifaananyi ku social media or probably oba UCC will intervene oba ebirala bifaananako bwe bityo kubanga world over social media ebadde literally
controlled by different governments. Abasajja bana bakola social media kati nga makoka bagwa Facebook asani ja transform in the najfula metaverse otunuli abasajja ba Twitter, TikTok and YouTube bateka amateka gabenga gali community guidelines bagaita community guidelines but community guidelines is no most of the time is affecting governments ziba mu buyinza mu different countries. So because most of the governments in power baba gala either to maintain or to go ahead nga bali mu buyinza balabanga ebintu ebimu ku social media most of the time bibalabisa. Yes. So chovola aba different bashituka ku social media buli nse ina mateeka agayo media nenga te community guidelines zezimu ze following all over jaba yatekao. So sichipya mu Uganda I expect ne chipate kiyise kati it will come to pass anytime. Yeah. Mwami Wisdom Kaye ekintu ekyo okiraba nga kinatukolera kitukosa kiraga kitutwalawa. Unfortunately omuntu alese ekintu ekyo muzeyi wange Muhammad Nsereko yomu ku bantu bensinga okwesitibwa era kati ya omanyi we nali nonya akalulu abamanyi obabuuzaako nanonya akalulu aka Museveni naye nga wansi ne malende zisimulabanga nako nenga ndi ku ground kazi we yajja bwati ne mukyala nanga nze kwebaza musajja we nali sikumanyi segiri nyansanga mu radio Simba nangamba kwata mu nsawo sente zonna zenyina nkuwulidde nenga akanzije naye nyambadde bwambazi zonna zitwale era nenzitwala why nali ku ground eyo mu ghetto era kyovula nagamba ne Jenoli nemugamba ffe tutaddemu sente zaffe banonyeza obulungazi siri ku budget because I do it willingly nenga ku ground ngamba mulonde malende mulonde ono kitegeera ndida ku Muhammad omanyi kati abasoma obeera wano you use examples to justify what you want to say kyovula watokyewuunyanga eri mu entertainment ogera bula onuna ndoze mboze mukalubidde netofayo kakati mbadde nga kale dakika 10 tofayo now let me tell you something. Muhammad Nsereko beba mwaba MP ba smartest akulidde odi Kampala nze ndi wali chairman wa Fogu chairman Kagwa fena tuva mu family za sente Muhammad Nsereko tata wa abadde wali okay Muhammad Nsereko tata wa abadde wali nga mama wange abadde wali bonanga balina flats nga bonna ba mukwano Muhammad Nsereko is one of the smartest wabula kyaba akola kyonna abakibazi ng'akimanyi Muhammad Nsereko chikwewunyisa nga yogerera presidents ba Africa era nga bamwane ku set nga wewunya n'okwewunya nga baye mupiwa na baliddemu wano ate batunyigiriza bunyigirizo zifuna nenga Muhammad Nsereko ku magezi ge muganda wange wewunya n'okwewunya abakola kine president we Zambia Zimbabwe bikoze bitya osegera now coming to this issue kigenda kunnuma nnyo nga Muhammad Nsereko muzeyi wa Honorable Muhammad Nsereko Honorable Muhammad Nsereko musiramu gwenzikiriza indirect asobola kubanga takimanyi waliyo Muhammad omukatulisi ekyo busiramu olese kyaki munanga abantu beetuma ebintu byetusoyo soyo walwa abali mu lutalo nga beeta basiramu twabagala leero Honorable Muhammad Nsereko indirect nga tamanyi kubanga osobola okukolera musibiramu boba n'okolera gavumenti enkyamu nga tomanyi totegedde wabadde weri etteeka actually agenda kola amendment libadde weriri naye agenda kwongeramu obuwayiro obumyumyula bumyumyula buti ekigambo kumyumyula nze mayini musajja ekyewunyisa agenda kwekanga nga naye bumukwata nga nawe oyogera bwoti n'ogamba osobola okugamba Muhammad Nsereko ne bakwata mu tteeka nti oyogedde erinnya ly'omusajja nga oba oggudde ekyovoola byebimyumyula byaleeta mama kati kankubuulire let me give you an example why I love President Museveni actually for all the disappointments zankoledde mu myaka 10 why I love him Museveni ye muntu nali emusiwuliriza alinako Museveni ye muntu mbadde mu treke ye nga nze musiwulire ulekana nga nze musi nga ndi mu treke atambula era nze ndi mujulizi Museveni atambula ebyalo kale Brian katumute kale soko obugende genda n'entebe n'akatengeko tofayo kusange n'omutwalo gwa katubulire akintu kino President Museveni twakola fan nga nze abakulembedde I made fun of him nga ali wali mu lusiisira I made fun of Natasha oyo golaba nenjogera ekigambo abasirikale bantulira bati omunajja nakwakananga wisdom come on no don't say nagamba ekigambo twali obaludda bino Museveni byatambula omwezi nga nze official MC nagamba nze banaye kumanya family eno njagala mu abantu babiri ne waba
the husband okumanjagala Natasha nerero ne bamukyawa kati ntunda byange byennyina okujja omwogereza Wese jana wisdom, come on. No. Yoga namuga nedda. Naye President 70 yavayi wadde mu Lusisa. Buli kumacha yajjanga musanyufu. Twakola fani ku ye ekiro kubanga ekiro yaberanga show na comedy. Wisdom kati ninyo just a minute, yeah? Abantu abasinga bangi bavuddeyo ne beemulugunya nti batyoboolwa. Nzija ibula lindako abatyoboola be baluwa. Be babbi abatayagala bagambako. Kati kankubulire President Museveni yo mulaba omanyi kino ekintu kye boogera kituufumu ate kikyamumu kye bagamba nti President Museveni mulungi naye abamwetolodde actually 50% kituufu otegede ibula wali awuliddeko ekyo ekintu kye bagamba nti President Museveni mulungi naye abamwetolodde ebyaddala ekigambo ekyo statement ibula 50% ntuufu yibula we have made fun of President Museveni ne family until recently Ranze nagamba naye mufunamu ki mukumuti nzija wuliriza nze sina kyenfunama nali kikyenfunamu nze mulumba bulumbinga waliwo byayogedde bitakwatagana kati wuliriza kino omukulembeze w'eggwanga eyo office nze musasula kati wuliriza kino ono alese community lwakwanga avuddemu nenga akalera ababoono kyalese waliwo kye bayita international standard laws nti osobola okwogera ku mukulembeze naye nga tomutyobodde n'ogenda ku subsection ne bagamba omutyoboola otya nti bw'oba omukubye emoji gy'omukubyemu mukube nga ky'omukubiddeko kituufu bakuba Biden nga yeebase kubanga Biden alina obulwadde bw'okwerabira mu America tasibanga muntu Biden nga yeebase bakuba Trump ye most dictator gundi president mu America yali abaddewo nga akola ebintu kitegeeza ki ye muntu ye president wa America eyali akoze ebintu ebiringa ebya president wa Africa akera nagamba nekyatayina ko buyinza nalagira bulagizi naye amawulire gakubanga Trump ne gajja n'abakazi n'obutambi bwe yakola nga akwata abakazi ku bina Trump talina gwe yalumba adde kusiba wabula yavanga naye what should be done n'abaddiza what should be done if you have a public office that public office is subjected to scrutiny is subjected to criticism I know even if positive or negative because out of the negative criticism we get the positive ones kale katukole bwe tuti tuli Extradigest mugoba nsonga tukola ne Posh Properties Limited basangibwa Bukotaawo nga bano bakuguza ennyumba enzimbire ddala ate nga bakuwa ne plans z'ennyumba beekwata buli kimu kitambule bulungi ennyumba ze batunda zino ziri ku ttaka lya Maryland era ovaawo n'ekyapa ate nga aba Roast Coffee Academy baguddewo amasomo amapya muno mulimu okutendeka abantu okola burgers sandwich ne crepes era nga bakugamba nti n'okutendeka ba baristas kikyaliwo era kigendera ddala mu maaso beekwate aba Roast Coffee Academy tuli ne mwami Wisdom Kaye kati nze Wisdom nze kubanga nze I've seen it all Katonda byangamba okulaba mu nsi mbirabyeko hafu sina bye mbanja nnyo yakugamba kulaba ki no kati ibula ntambudde ensi ze nali njagala nzimazeeyo I think Wachiba kukissing I've kissed one of the beautiful ladies. I'm okay. I'm contented with that. Yani oyo. Kakati ekira. Yani oyo yaliko nalungi wa Uganda. Yaliko nalungi wa Afrika. Katonda agenda kumpate nalulungi wa naba nalulungi. Nalulungi wa banalulungi. Yani oyo. Ali awajja. Kakati muzayi wange Honorable Muhammad Nsereko mbadde musaba. Tulina amateeka ge twetaaga. For example, waliwo ekintu ekyaguddewo waliwo mwanyinaze gwe baalaze abasajja be yali afunye be yali simanya akosezaako neŋŋamba singa Muhammad Nsereko aleetayo etteeka nga lye bayita Private Management Act oba bill ngeri etteeka livunaanyizibwa ku bitundu byo ebyekyama nga nti biba bibyo naye nga gavumenti y'NRM yebivunaanyizibwako Muhammad Nsereko aleeta amateeka ngaago obulilikolerawa anti likola liti tebasobola kuleeta muwala ne bakulaga abaana nga muwala wa myaka 21 ne bakulaga abasajja 30 Muhammad Nsereko oli mukwano gwa muzeyi wange leeta ku mateeka ngaago ge bayita private management bill amateeka agavunaanyizibwa ku bitundu by'ekyama bibyo NRM yevunaanyizibwa NRM ng'eyagala okuvunaanyizibwa ku bintu kagadi nga obogenda sikategedde NRM ye gavumenti mu Africa ekyasinze buli kimu yagala nnyo obuvunaanyizibwa ku bintu okulaga amaanyi bwe mubeera wano ne muwera 10 olina okugamba DPC w'ekatwe sheekomye wano tesobola kale ekyo kijjeewo kijjeewo kati kijjeewo kati katudde ku kino
soka wetonde ekyo nchenenyeza kikomeza wetonde ndi nkozi z'olulimi olukyamu ku public officer kati nedda sebo ngambye somanche kitegeeza taata wange ogenda empiji yali akulembera post office nga bamuyita bogus nga wokola ekintu ky'obusiru aga bogus is not an abuse, it's a description of an act. Bw'oleeta ekintu ekitategeerekeka that is kiba kya busiru kubanga tukuŋŋaana kati olaba wano tuli wano tukuŋŋaanye 10 omanyi mu tteeka basolo tukwata wali DPC temumugambye nga lwaki tuba tukuŋŋaana aga amateeka gaali mu baddugavu during slave trade naye lwaki tuba tukuŋŋaana anti kati Ibula lwakubanga gwe wakatambula ensinga 3 zonna ziri mabega nnyo wagenda South Africa wagenda mubali bayisi ngoma ojjojjeko ewaffe mu Durban oba mu Rudport bwagenda nnyo wagenda Nairobi simanyi Dubai ojjogendeko ekigali ewa Kagame olabe wadde ekolu Jerusalem ensi yo gyenjagala okugendamu gye baakugaana okugendamu e Bungereza gwe kankubulye Bungereza ng'ekyali mu European Union ate sigendangayo wagendayo buuza Anita Seriwaji ffe twasalanga sijja kugamba wano kugundi omanyi bannayuganda abo bagenda mu home office ne bakwata ka clip ne bagamba babawa oba pound 10 oba mutwalo bw'oleetayo ekintu ekiyamba ku home office ya migration okukugira ba immigrant okuyingira kati bannayuganda be bantu abakyasinza okulyamu olukwe aba Africa okakasa bagenda mu home office nga yeetaaga ssente era wotuukanga e London togamba nga munnayuganda nti sirina bipapula ajja kuba yeetaaga pound 10 agende mu home office akuwaabire kati wulira kana akantu kati so London by the way mu Europe kati gwe kankugambe gwomanyi esinga Europe bagambye wasinga sente zisingawa ko tekuba ogende nnowe olabe kye bayita okuba mu Europe buuza kakensa olabe actually otuuka nnowe kwana omukazi muzaalo ojja kulaba olinayo abaana bameke nnowe ngenda funa bufunyi kana akantu Muhammad Nsereko nyamba awolete ku ese singa mu gundi Germany ogirekawa lwakubanga mwe mutinkisa kye mumanyi kyokka London nze we natuuka London nenda bebizimbe first time nga biringa bwe bitu bamala kinyinyonnyola nti baabirekawo kujjukira bintu bya dda London is not the best, go to Manchester go to where you will feel, go to Liverpool you will feel nti ndi mu UK kati tozola kungamba London obanga mu bizimbe by'odi Kampala wanje bizimbe bakirekayo batonga ekibuga like East London you don't see much kati tongamba mbu baŋŋaanya ogenda naye musajja gundi yali yankubira essimu Edmezaya totasho toleeta bafeeria balina kyeta anointing by association geza ku bantu bola njogedde ku kakensa ati okwagako leeta pengepenge babiti Ibula njagala gundi Idri tunule Ibula womuntu naboti ali gwe Ibula noyo kyali gobadde ogenda okuleeta bwe babateekawo bwe bati ne babuuza omwana ne babuuza ono yakava mu kyalo nti kubano ani omusama ono agenda gamba gwe sirabanga muntu alinga sirabanga muntu kati kankomaawo ono ajja gamba gwe kati katunzike bati wulira kana akantu badde nkugamba ye mbadde kuki ati kino anti ondeetera ebintu kati katunzika bwe tuti kugamba bwe tuti Honorable Muhammad Nsereko badde musaba atukolereho amateeka ago aga private management bill agakwata ku bitundu by'ekyama how to manage it kwa NRM yagala nnyo okukumanaginga buli kintu naye ate ekigenda okunnuma muzeeyi wange Honorable Nsereko abadde akoze ligase n'olukuubo bwe luti eryo etteeko liraba asobola okubanga Muhammad Nsereko waliwo eyamunyiiza n'agamba director n'okolera bano abaagala otulyawo indirectly ekigenda okunnuma after be bantu bagenda omunyiigira ngate nze kankubulire I don't want to wake up one day olaba nze nalo akaluka Central Kampala Central Kampala teri nga alya anti mu machikyusa abakajje Kampala fe twakitanga Central Kampala fa bakulidde wano ngeri istimengo kakati kati mwabifula vice versa mulinga bana bagamba Kampala teri mu Buganda nagamba ko minister namwandira sheko myawo kakati njagala ogambe Muhammad Nsereko muzeeyi wange musabe mungambire boti tukoma mu party B mbatadde atonta nage nakola teeka ki
private management B nawe nkutadde webala obudde eri kume ebya mbadde nsa muzeyi wange Muhammad Nsereko muleme mutomeza osegedde nkwagala nnyo muleme mutomeza musaba yes waliwo abaana bakosa olulimi oluyitawo nate bagenda balulongoosa gwe lutya hari no ganti na wandulira omuntu amalusu oli minister namuga nenti yes minister mwandulira amalusu anti tosobola ku anti minister omwana nga asoma mu ssomero nabagamba nti wajja minister one musobola kunkubira simu okubanga omwana nga mufulumya aga katona mugulu got strike me dead so nje nakutwale kusomero yapera kwa kutya abantu bagala kutukwatira abana nabagamba ne waba mukungu waga ne waba head of education simanye district education officer bwajja ono mala kunkubira simu nembaza yani anti waliwo be balonderera ne babaleta nga they are not equal to that office nabagamba era bali wano ku Diddy's World nabawo minister simanye yajjanga wa performinga nabagamba wange mufulumi ne mukima nembaga that is not worth it wabalwa kana rugunda jja aundeto omwana wange baba tafire omwana wange muteekawo neba ani bongamba omwana wa myaka emeka kati mukaaga aina iPhone eyiyo 13 ya kale ya upgrading ebintu webale okungerageranye n'omwana wa aina iPhone bwatera binnema agaka bulize chendaira ya upgrading yakola ki omwana wange asinga n'essimu nze nali simu omwana ona yakwata 13 kati gundi guyo mubuze ne iPad kubanga wakanzo wange era wamaze bwati nembaga mutwale mpitu kubyaka mukaga musajja nanga wisdom ku myaka ejo tusasire ne bamutaya mpiwa natenjira omwana ali mupiwa ku myaka mukaga abadde agenda mpitu kubanga amazeeko emyaka ebiri nga bamusomeseza ka private tutor okuva ku city parents obo yagala okukigamba nga yamusomesa nga waka bamusindika kwa iPad nga era nga ajja kuzina ngamba spell for me the word this kwenkoma kyatamanyi namugamba tokiteekawo kubanga abasinze okukola obubi mu Kampala be muwe emirimu walera byeyo omuntu asinze wano Kampala okukola emakerere nga minister okay kale kyobala bizimbe bye bibwa mbagobye wisdom wanji thank you so much for your time my brother tukoma mu party B party B bibeera birala fe tukola party 2 kale party 2 kale banyumirwe naye Uganda ibula gamba abantu kino kyokka gamba abantu bwe bati ekitwogeza bino ne tuva mu comfortable zone twagala Uganda ebe better President Museveni yajja ku mulembe nga ina freedom of speech singa teyagina wadde bagamba nti obote yali mubi Museveni yakubanga enkuŋŋaana ne nono musajja wa Rice Basmat ono yani kibeidinda era ebifaananyi ebyo bibiri nga bali mu UPM abagenzi tebaboogerako nnyo ajali musajja wakabyeo muveeko abagenzi tebaboogerako nnyo oyinza okuwaba ojja kuwaba sisobola kuwaba kwoyo oyo musajja omumanyi gwe kibeidi nomumanyi kale thank you so much wisdom kaye singa baagaana Museveni okwogera singa akyayogera tugenda kwogera mu ngeri yonna era honorable wange Muhammad Nsereko nkwegayiridde don't be part let history not judge you after 10 years nga gwe yali part of destroying the freedom of speech in Uganda. Tumira abantu babiri tudugende. Tumira abantu tojja komeze soko tumira abantu babiri. Abantu babiri ntumira omwana wange Green High ntumira omukyala yenna Katonda gwagenda okumpanga aliyo nga siwa bizibu nga tali ono ntinjagalanga bwendi. Sisobola kuba brand nenkwagalanga bwoli my brother my sister. Hey. Thank you so much Extradigest mugoba nsonga thank you so much Almeredian Ventures Limited bakutwala kuba kyeyo kata atenga banywanyi baffe abasanika go shipping company basabaze mali from China to Mombasa tubadde ne mwami Wisdom Kaye tukwatagane omulundi oguddako ebisobye nebiyisemu mutusonyiwe naye musinge kusonyiwanze banoonyeze olulimi oluseeredde ebigambo ebityobola be bantu bewaffe ate babajeregamu abaganda baga assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh